Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Omusajja bulijjo muwa ssente mu kibanja mpola ng'asonda poloti ennungi naye ngenza okutuuka nga woofiisi bulijjo wenteeka ssente baavaawo nadda essimu tebazikwata kyokka nga n'ebyentambula byakaweerege biseera bya covid yenga ndabye gwebaakubye ne lwaki weesiga abafere lwaki tewanneebuuzaako ne nkulagirira ba praise nze be bannyamba nze njokke Praise Property Consultants Uganda Limited. Bagula, no kutunde taka. Kosana wa mayomba, bapo utetaka. Neba kuanguiza, okufune chapa. Bazi mba mayomba, kosana ukuma plan, ne architecture design. Balina plot ya teke tekewo na. Uoje taze, ate kubiapa, edia private Milo land. Nebibanja, kutaka liya kabaka. Edaba kilise chibanja mpola. Basange wandegea, mukatalika KCCA. Taudani wing, leve yoku satu. Lomu chikumi abini mumu nana. Obaku simu, 0 musambu 0 mukaga. Chikumi anamu musambu, 0 0 mukaga. Nezino musambu munana satu. Munana abili mwemu. Luenda kumi na munana. Praise. Beautiful people, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo. Every Saturday, right from 6 to 7, it is your responsibility. Omwana w'okubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Tukoye okulaba abalenzi abo abasajja abakunga. Butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Tewerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk. Mukwano gwange gwali topic ki gyewandyagadde twogereko? Is it about family? You can take your time. Look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yina goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke, bino bintu byasenga nawe ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde tuyakedde ku makya baga nti nsitudde tu. Naye nga mbutuufu agambye nti gyakyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting a topic yona gyewandyagadde twogereko, tujja kuba tujogera ku wano ku the Alternative Dig Talk, ku share enganzi, the Snap Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson, and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views, and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Era zesawo entuufu zennyininyini eza programu yaffe eŋŋanza manyiddwa nga the voltage gano nno gaba masanyalaze gennyininyini era nga onoolwaleero tugenda kuba nga tetwogera ku nsonga ez'enjawulo nga bwe zibadde zitambula mu ggwanga lino erya Uganda era gwe nkutegeeza atanaba kuba nga otwegatako butereevu tetuli ku mainstream wabula ate osobola okuba nga otufuna ku mukutu gwaffe ogwa Facebook era nga tubeera live page yaffe eri the Alternative Uganda osobola okuba nga ate otufunira naawe nobeera kitundu tuli ku programu yaffe ku YouTube The Alternative Uganda, The Alternative Uganda ku Instagram, atenga ku Twitter tuli The Alternative Uganda. Jamii kutu jasobola kubanga ate otufunirako gwe wenna ayagala okubanga naawe oteesa ate ku programu eno munange naawe oyanirizibwa. Olwaleero tugenda kuba tutunuulira ensonga ya treason ekutte wansi ne waggulu. Week eno retired Dr. Kano Kiza Besigye munanga ate emisango ejokulya mu nsi yolukwe jamujibwako munange naberanga alya butala naye ate naye yakyewuunya weewuunya okubanga emisango gino gimujjiddwako ebimu ku bibuuzo bannayuganda bye baali beebuuza nti emisango gya treason nga gikyase nnyo ku mulundi guno era state ng'eyagadde nnyo emisango gino egya treason ye abaffe lwaki ate abali ku ludda oluvuganya gavumenti be batekebwa
biba kyasinze okuteekebwako emisango gyonna n'ebibuuzo ebirala bingi nnyo okutunuulira ku criminal investigations mu ggwanga lino erya Uganda obuzibu buli luddawa nti emisango gitwala oluusi ebbanga okubanga giwulirwa yeate oboolyawo n'egimu egiwulirwa oluusi obujulizi bagenda okuleeta nga tebumala gwe mulema gwekino olwaleero so gwe wenna alina ky'obuuzo bakyowabula butereevu ku page yaffe ya Facebook mu comment section oba oteeka ate ensonga yo ojja kubanga oddibwamu era nga n'olwaleero abamu ku bakulu bannegaseeko dda naye nga kansooke nkutegeze nti Praise Property Consultants bakugamba gw'oyagala ogula ettaka oyagala kuzimba nnyumba ya kirooto kyo oyagala guba ku nsonga zo ez'ekyapa oyagala bakuguba kwebuuzako ku nsonga y'okuzimba n'okugula ettaka munnange beeyunire ofiisa zaabwe ziri wandege akatale ka KCCA room number 1028 oba osobola okuba nga bakubira ku namba zaabwe ez'essimu 0706 147 006 oba 0783821918 ate naawe n'oba nga obafuna kubanga balina plots foot 5 ku buli 10 ate mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo kansooke nyanirize omu ku bakumendi nabo mu studios asooka abuuze ku batulaba then tukomewo tutandikirawo wennyini programu yaffe ey'olwaleero tusanyukidde ddala okulabako omukulu nange okubasanga nga mukyali balamu mutemya bukofu wiki ewedde saasobola kubeera nammwe actually ku mande wiki eno yennyini ku mande ekyekanga awo ekikanga wakyanguye lwajajjange n'afaako ate nga nalina akamala okumulaba ku kitala wiiki nenfunamu ekikanga bwe kyamaanyi naye tukimanyi bulungi nti omuntu aba agenze ng'agendedde mu Kristo Yesu oba mu Allah aba agenze okutegekera ekifo era otukwatira ekifo ku mukono gwa Katonda ogwa right nga Jesus weyayogera ng'ava ku nsi so n'olwekyo nkimanyi bulungi jajja wange ali mu ntebe entukuvu era entuufu era omwoyo gwe Mukama Katonda akulamize kisa n'ebyo ebyamusobako ng'akyali ku nsi ng'akyali mulamu abimusonyiwe nja kwebaza nnyo aba programu yaffe eno aba alternative kuba nti programu yaffe ekyaliwo na voltage era abantu bangi bagiraba wano munda mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga olw'omutindo omulungi gwe twolesa nga tuli mu kuteesa nga tukola okukkaanya mu bintu ebimu kya mukisa mulungi nti tusobola okuba nti tukubaganya endowooza era endowooza zaffe zonna ne ziba nga zisibwamu ekitiibwa so abaganda baffe abali ebweru nabo tubawa omwaganya tebasobola kuba ku tivi zino ezaffe eza bulijjo naye bafuna omwaganya okuba nti basobola okuteesa ku tivi nga batulaba yadde nga sibyeno okubala bino ebitwanoya nga tuyingira mu digitowaali so n'olwekyo ng'erinnya lyaffe bwe ligamba tubeebaza okuba nimusobola okuteekako data wammwe ne mutulaba okuva otandikira ku ssaawa emu okutuuka ku ssaawa ssatu kulikirayo nnyo ddala gy'obadde era nga katusuubire nti gy'obadde wabaleka bali bulungi saabaleka bulungi kubanga nabaleka mu maziga mu kiyongole naye nga balamu bulungi obulamu abamu baali balamu yadde abaafa baafa tukuba twali tugenze kuzika so tewaali ssanyu lyonna naye nsuubira buli kimu kigenda kubeera fayini kuba mami wange yakomyewo eggulo owa jjajja gye yagenda okuzika mami we yakomyewo eggulo ambuulira ekiyongolo kyabadde nimugamba nebibeerawo mu nsi ate buli muntu mukulu olaba n'ebitooke osimba ekitooke kyo woba togenze kukitema ng'olaba ettooke erikuze era lyengera wetuuka okwengera era livaako lyokka nerigwa wansi so ekyo kya bulijjo omuntu waabanga akula only that we fight so hard like a country okulaba nti we increase on the health of the people and on the life expectancy of our fellow Ugandans. Therefore, ebintu bino tubikola okulaba nti health yeeyongera okuba nti abantu balamu. However, omuntu yasigaza yekka yasigaliza ekitiibwa ekyogamba nti ono azaalibwa ono afe ali muntu omu ye Katonda. Tweyanziza nnyo mwami Kyagoba katusooke twanirize omwami omulala gwe tulina mu studios ali ku buuyi buno ate naye asooka abuze kuba tulaba. Tusanyuse okulaba ssebo. Nembeebaza emirimu mwebale nnyo abeerekereza kadata okutugoberera ne technical team okututeekerateekera emirimu ano okutukoobola mwebale nnyo mwebalendera abanyabo ne basebanze
mutuze mugombala inakawa kuchalo apabina mukagwerezira ayo ni mugiye nkola nga shadow counselor ne bengendo kogera bya mutwe gwange tuli abintu mi ina tebina mnara ina kubebuzi wako mikoma kumze nzonge yongo jitandikide konyo mwaima yanji ne tubulireko ekitundu muwangalira embeere ebadde etya nakawa generally eri calm tetulina bipya tetulina bipya okujjako waliwo ebintu mu kitundu by'omanyiira aga nti omuntu yafudde ekatogo agusimawulire afa agusimawulire naye aba afudde of course agusimawulire debate ebeera ku numbers beno baafudde bana okfunamu ensi naye ebintu so generally abantu bali okay ekiboziboozi kikyali ku bintu bibiri front ne red card ne independence ku myaka 59 basically ebyo byebikola debate mu kitundu gye bakuŋŋaanira okay tweyanziza nnyo omwami Mayanja nyongera okutegeeza gwe alina ekibuuzo genda butereevu ku Facebook page yaffe The Alternative Uganda ate okiteekeyo then n'oluvannyuma ajja kubanga ate odibwamu ka tutandike butereevu program yaffe naye nga ngenda kusooka nsabe producer asoka tupulayingire video ya Kandokiza Besigye then tuleke ndoza tutandikirawo okusinziira bwayogedde nanga ategeezesa nti video tegenda soka playinga naye nga ate tugenda kuba tukubaganya ensonga ku mulamwa gwe nabategeezezaako mulamwa ogwa treason era nga ensonga eno ekutte wansi ne waggulu week eno retired Colonel Dr. Kizza Besigye ate naye yaggibwako emisango egy'okulya mu nsi olukwe era nga bangi baali beebuuza emisango gino okumuggibwako ate bamaliriza okunoonyereza nga bwe baali balina okukikola ye abaffe bamuggyeko emisango ye ngaagamba nti yabadde tamanyi okusinziira ku post gye yateeka ku Twitter handle ye so awo wenyini otugenda okuba nga tutandikira era ngenda kutandika ne mwami Kyaguba state ku mulundi guno ensonga ya treason mugikwasiza maanyi ensonga ekutte wansi ne waggulu nti treason cases zeeyongedde mu bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya obuzibu buvaasuubira kiri attributed ku nsi bwebanga ebintu ebimu ekula ng'abasinga baagala kugiza mu political turmoil and some wars in fights naye ensi webanga ekulaakulana ebyo ebintu ebimu obisuubira nti omuntu agenda kufuna ekinyegenyege okukola ekintu kyalibadde tasaana kukola kubanga naye ayagala bamulabewo mu nsi eri mu kulaakulana n'olwekyo baganda baffe abamu webanga omanyi nti waliwo at least a basis of fighting with someone agamba nti mu nsi omulimu emirembe mingi onoonyamu akanyomero kikakiko osobola okuyitiramu okulaba nti naawe olabibwa mu bantu abalala wano mu Uganda yaffe bantu bangi nnyo balowooza nti basobola okujja ne bakola insurgency right which is ekitasoboka guno obudde people bagezezaako kubanga woba otunuulidde ebintu bingi ebibadde bikolebwa within nga waliwo ekita bantu oli n'ateekawo kyaki naayo kyabantu yes n'agamba byonabyona bimulina mubireete ku kyaki n'abookeramu oli n'agamba nti abantu nsazeewo okusalako abantu ebimwa abamu kutu abamu n'obatta n'okola rep buli kimu n'okikola mweno embeera gye tulimu right now nga people bali mu kugenda kukola mirimu gyabwe they don't want insurgencies anymore we don't have bushes where people are going to hold guns and fight we created space for everyone to enjoy his peace and time in this democracy manyi ni Uganda wosanga abantu bagamba nti omusango gw'ono ogwa senyonyi bagusazemu bulungi because is no omusango gwa
NRM wabanga basazeo in favor wa NRM wabangu dibagamba wabadeo kubira era no NRM honorable Muhammad sir exactly bagamba wabadeo kubira omusango bakusaze mu bina yekusaidi yabo because the opposition yakwana you direct that in opposition twachi bado was the opposition yekole of course gotosola kuma mwana utasola kusaba ngati no mwejinja era oba tasola kusaba chenyanja no muwo msota if you do that meaning you also mad to mulamu wa bongo. I therefore say nti bana Uganda okuba nti you enjoying the peace and freedom and democracy. Kuli kimu mufayo ne mukitaminga nti when we tukwata kukano tugenda kunyiza omukulu, we tukwata kukano tugenda kunyiza ababaka ba parliament, we tukwata kukano tugenda kunyiza judiciary. Nemwera binanti whatever thing that you're doing right now, because you don't like your country. Instead of selling your country in a right way, in a correct manner, you want to sell your country in a bad way. Na ye, ruachi buli chimu, ruachi treason cases zeyonge de mugwanga. Bana Uganda bakulakulanye mu byobufuzi. Ate eky'omukisa omubi oguliwo nti bajjawo political education, political science in schools. Kubanga twanga tuyingira secondary ng'osangawo political science. Yali fedda twamutala political education. Abantu bonna bonna obwongo bwabwe si buggule. They don't know what we call politics. They don't differentiate between the politics and a grudge between a fellow mu politics owesimbyewo naye oba n'omuntu omulala. For them, they don't differentiate that. Bali was antwani mkuzanye liya mfuzi ebirungi. So mba fetugamba. Bali mkuzanye liya mfuzi vibata manyi. That's the reason as why. Nevala mzi wafe. Woyingi na mchintu wakujira ye teke ligamba. No, gumusana mkuzana kubera treason. Na ye Dr. Kizza Besigye yera iza. Ngategeza nti ye wangula kulonda kwa 2016. Yali asubira. Yera uzi umusango wegwaka. Yali asubira. Dr. Vesi yali asubira nti wabachi koze kubanga tulina omulamuzi omu mugwanga Chief Justice omu mugwanga ate Chief Justice yalayiza awangudde akalulu ekyokola ne muno mu local councils but Chief Justice adelegating omulamuzi within n'agamba genda olayize ba councillors bamwe oba ba local leaders bamwe. Kati oyo mulamuzi yagenda Chief Justice yagenda na mulamuzi kwanga constitution ekugamba mulonyi ti omulamuzi yalina Chief Justice yagenda yalina presidinganga over the swearing in ceremony of the president. Kati ye Chief Justice yaliwa ogenda okulayiza ono ogamba nti yerayiza ekyo ne mumateeka tekirimu. However ogamba nti ogenda kujjako obuyinza ku muntu eyawangula omulamuzi n'avaayo n'amulayiza Chief Justice ogwe bayita prison obuziza omusango mweyembeera kubanga eyawangula waali mu mateeka electoral commission bwe yalangirira era Chief Justice n'avaayo n'agamba nti omanyi hold the Bible and the constitution okuba ebirayiro kati ono yagende Katonga n'agamba nzigende kwerayiza Katonga okwerayiza ki ekyo ndaba nga is even devaluing yourself wogamba nti emotoka yange temuli mafuta naye ngenda gyesindikira ngitwale ku petrol station pushing wabali badde munda ne bakuyambako osindika ngenda gyesindikira egenda ku petrol station ate nga nesente olina yuyu stop devaluing yourself you have a patriotic heart. That's the reason as why wagenda mu school n'olwana ngere ekyakulwanyisa gwe kenyini okimanyi you came out of the bush nemujja nemukola constitution mwana okukkiriziganya nti mwekenyini nemukikkiriza nti omulamuzi omukulu yali presidinganga over the swearing in ceremony of the president gwe novayo n'ogamba I refute what we discussed the other time kati nze njagala kufaayo kugenda kwerayiza no ekyo gwe naawe kenyini okimanyi nga kikyamu however baagala kwensa amaanyi abantu babalabe nti balayika balinako ki balina kumaanyi naye muliwo omanyi enkoko ng'okitadde wansi ng'onoomuntu ogenda kusalako ng'ekuba sikyakyala ekuba mukatulu alabira ddala n'amaanyi gaggwa
Kadamani wa kawende, alimukuma wa nyapu ya ngeleji ye kwa kukubi bisubi. Ugo musangu kwekwa, anga kwa kwa. Umulamuzanga mati, we did not see any substance in this case. Therefore, Bestia is acquitted of treason cases. That is very fine. Yari ya wewa bail mbili kumina mwini. Ila na ila yeye mukugera kwa singa kavidi yako tukafuna bulungi ngategeza nti ya nze bade ntambulanga ntambula miaka ebiti singa bele bade fudewo bali singa chali mukomera. Yes, that's okay. Bwo bango manyinto omusango te waguza best of the court nga bakuteka mukomera constitution ya kugamba nti omuntu yakukwata oba government yakukwata nebute kamu komela ngo musango tuwaguza. Later on, court never any government, no. That person, taina musango. You are free to go to court. Ila government, ekuli hirira. Obo muntu ye na akusiri siza akulachi. Akuli hirira. That's what the constitution says. And if you're following it anyway in this country, basically you should go to court. Era jagenda mu court. Yes, of course the government webanga nayo atitute mu court ngo mulamuzi yasaze bubi. We as the government we shall appeal to court of appeal. Omusango webanga kuda mu fresh hearing then tumuwangule baje kumutekayo because naka takira binati wekalia kakanyomero nti if you go to court appeal atende bakusingira yo no gwenoje no government ogeze kuwa omusango nga you were acquitted. No gain and no gamba, njagala bansa suri. At all of a sudden, nothing to gamba, no. Best thing on Chatateyo Mukoti, Mumbaba, yet, we also appearing on the case in Jomulamuzi Asala movie. Therefore, we go to Court of our Supreme Court. To Mwali, nothing. That's so, Mukanda was a message to Ibala. Nti Wabanga, Mukwala, Chintu, Bunobude. However, constitution ya kugamba nti omuntu kwa basalidde omusango ngo bamama kweti nze kote yeye nyini tesola kuda mukumusa kumuita mu musango. It is okay wabanga agenze mu kote tali mukusaba kumulirira fe for us we shall go to high court court of appeal bademba ulizo musango guno kuto tumuwangulire yeye katisoke tuddeko ewa mwana mwami mayanja tuli ku nsonga yemwe ya treason. Emisango gino gyeyongedde kusinga eddala kuba ali ku ludda oluvuganya gavumenti obuzibu baweereddwa eddembe lingi nnyo nga mwami Kyago bwategeezezza nti buli omu wa ddembe okola nga bw'ayagadde. Ekisooka ku byonna nagamba wano nti abannayuganda abafaanana ne mwami Kyago wa Robert balina obuzibu, tebalabangako ku nsi nnungi, tebalabangako ku bulamu bulungi, tebabirootangako. Kakati okubaawulira ekirungi n'ekibi lutalo ng'okulengeza omuzibu enjofu. Namba bbiri, bino byonnaekugiraga muzibe tabimanyi tabiraba. Namba bbiri, eggwanga erina emyaka 5-9 bainaawo singa twali bantu abali genuine nga tetulina fubities nga tetulina criminals at the helm of state. Zinensonga singa za Rwanda. Nensonga za treason. No, by now we shouldn't have a conversation about our legal system. Who deserves bail, who doesn't deserve? What tantamount to treason and what that doesn't? At least by 59. Because of the chair. So, nchapu cho gera lumwe. Na bagamba nti omusajja w'emyaka 5-9 aba atandise okukola ki? Okukaddiwa. Kakati omusajja mukulu w'emyaka 5-9 apangisa ku nsiisira. Mwalerera bazzukulu be. Naye muwanvu nnyo mu nsiisira takyajyamu. Kyogola buli saawa twagala amendment, supplementary, tudebating ebintu kati. By now Uganda twandibadde tudebating ebintu birala nnyo. Twandibadde kati tudebating the East African legal framework. How does the political integration interpret into the laws that are going to govern the East African people? But we are still the munkoze bubi nnyo ndabye mu studio mwalese constitution ne debate yenu bade tukitegeera nnyo nga tulina penal code act. Constitution ya mwami Kyagoba. What is treason okusinziira ku penal code act? Because agoberera shenu bino byeta zino ze basics za sanu kuyiga.
nze mkutoma kwa mwakutini tinimanyi nti treason kwe kugeza kwa kuchusa government au ya miseri ya njiriye mungu. Ugeza kwa kutomu kulembeze. Treason involves violence. Treason involves, you see, as the ingredients. Mamchagu wa gambi wa nuntabala mzibago vyo msangu because bala vienga gulakinga substance. Indeed, you are right. As far as the dictations of the Penal Code Act, that case lacked. The question that court must had to answer through prostitution was, nze wengere njane negali na msenge change, ni mchara wange, ni mwamba za gauni. Ni mwamba za gauni, efanane ya wanamsa. Nengu wata chitabeti fanana Bible. Nemeraiza. Does that tantamount to prison? Oh, that was the question that court had to answer through prosecutors. The prosecutors had to bring evidence. To musajjo baye galira ona agambe katonga others abagamba kuipotolio. Wale agambe yali makaga agerwa kabe. Abalamu bali yali kuchache rubaga. Waliwo mulayaga ndi agamba you see? Now, the question that the prosecution had to answer. Ndi ebyo byakole ebyo byolaba ebyo mwalimu element of violence and this violence escalating would lead to topple of the regime in place. Kakati bebiba nga abalamuzi bagambye nti bino byali byapa nenga jukira nti omusango gulopebwa state we investigating wa police file is sanctioning babani and all these people by na competence okujja mu court nga bali driven by conviction by facts. Now omulamuzi bwagamba nti mwebale nnyo mwakola omulimu nungi ne mwaleta kasasiro mu court. It is an indictment ku investigators ku aba sanctioning a file. Neyo abantu tuli mu gwanga ly'abantu abava gye bava bagamba bava mu nsiko n'esimanyi obesiko yali erinaanye ensalo yawa to establishing gye bava. They don't care. Tebalina Uganda ku mutima because mu mawanga amalala if you prosecute, if you investigate a case of this nature negobwa office ya DPP, senior residential attorneys mwena mufuna punishment in one way or the other. Naye amakulu agali mu misango guno gwagobeddwa ge galiwa. Waliwezi kilize gama nti politics ya shaping amateka. Politics avera umu hudogo ya shaping amateka. Na ya amateka teka kola politics. Chetu. Hakati, obuze chibuzo nituwache misaguja treason jayongi. The answer zili bili. The answer soka, omisaji omukuru emi yaka atano momu enda ya kona. Suffering from multiple organic failure. Wachulida, aline envi. Alina amaaso agatunula naye nga tegakyalaba ninga alina abazungu. That is one illustration gye nsobola okukola. Kubyamu jjajjaawo myaka 5 y'abajjajjaawo naye nga akyasula mu nsiisira ate nga ya neighbor we. Talina yadde ssowaani yadde ekidomola. Abambula mu kikaaki. Oyo ye jjajja Uganda. Akati ensonga ey'okubiri nti President Museveni bwe yali ajja okwata Uganda. Remember? Yakole endagaano tinenda kufuga emyaka emeka ena obuyinza tuguzeewa bw'oba oyagala okutegeera akatuubagiro ka Uganda ke tulimu ddayo otunuulire narrative ya mwami Museveni nga jja one bano bempambye baakola emisango egitasonyiika mu kalulu 35 years later tulina akalulu akata akali fair because if I say akali unquestionable chagu bajja kuita msiri nyangai na aka America baka questioninga but the question is the election is 35 years later fair as by Ugandan standards still because, fair because ebyali mu Uganda si ebyali mu America mchinana. Therefore tutusobola kwegerageranya na America but the question is butubanga tutunulira bano we bajja mandate nti akaluke chinana so what improvements have we done. That is one. Two, President Museveni alowooza nti bannayuganda basiru tibajja kulimbika mwajja balimbira ebbanga ddene obafugenga bw'oyagala. Bw'akizudde nti bano baaliko bagezi Museveni yemulabe namba emu wa constitution gye yeekolera buli kiri mu constitution akiwakanya yet
Museveni yasekerera Ssemwogerere ng'agamba bw'oba tolabye buwombo buli mu constitution eno era katolina mu Uganda. Very well. And others like him. Constitution Museveni yenyini gye yeekolera ateeka ennyininnyini yasinze ogitulugunya si Ssemwogerere si Obote not the political swines he talked about. Lwaki? Nti Museveni yajja n'obulimba nga bupakejinze bulungi. Obulimba buba detested with time Museveni yesanze nga alina byalina okyusaamu okusafeguarding interests ze. That is why treason bagikwata n'omuntu bakwata treason once upon a time was a very rare case. Naye kati oyinza okusanga ku kyalo mu muluka ng'abantu 16 byombi avunaanyizibwako treason zatudde wano naawe. First count, treason. Second count, concealment of treason. Naye, bw'okwata mayanja n'omulambulula okuva gye bamuzaala ne gy'ayitira. Tetukuweka amakoya dde omubbi w'enkoko. Now, lwaki Museveni atidde nnyo n'atuuka n'okulowoozesa bamayanja okweka obuyeekera? Omanyi abaagala okutwala gavumenti yange lwa nsonga nti naye akimanyi. Nti social contract yakola ne bannayuganda nga awamba obuyinza madala ga parliament. Nagezaako okugiwandiikako mu kitabo kye bayita Constitution 1995 yagiddukako dda. Amanyi nti abannayuganda yabawamba abatwalira mu bukujjukujju. President Museveni is a cunning leader. Omuntu ali cunning aleeta ekintu ekifaanana ng'ekyamagezi naye nga yeka yafunamu. Nema mwirachi kanokiza besi jiba umusangu ba gujia yote ba mbuli dembutongo niti. No, na kugami enti politics ya defining amateka. Besi jiwe era hizi za wali wo political interest ye nene nyu. Besi jiwe ina statements zi ya kola. Bana faba abawa mwrezibaga mwkwanu kula ya gamba. Akaluru na kawangu. Ko ye kagende yera yizi naye tebe electoral commission ye ino buyinzo obulangirira wangu na gamba te bachi gamba wanti nze wemba mukalulu sina buyinza bu declare legalization za sume konsoma parliamentary and presidential elections act oba mulimu ekiganti nze candidate sibenga na buyinza kuogera ku results ze funyi. So best je had the tally center had a robust team ku ground ya mkunganyiza DR forms. Okumanya tale center yaliyo kawesa yaja najirumba. Ne basitula computer ne batwala muchi. Aba babadde mu kaluba ka mazima n'obwekanya police. Nga teyina court order, nga teyina any justification ya breaking into private property ne vandalizing. Na electoral commission ye ino obuyinza obwenkomeredde okulangirira ani awangu. Teyina buyinza buganda kukola results ezizo. Ne nadala ngozinyumyamu ne bigwano gyo. Did West Jay wake up? Nagenda ku terrifying over night press conference. Yes. Not so many results. Yes. Are you talking about Chiza Basic? Dr. Chiza Basic. Indeed. That what? What results did he declare? I don't know. Because now I was listening to that of the recognition. Be your time money to be your girl because me I was part and parcel. Nga candidate because lwacho ngamba nti I have a duty as a candidate to deploy polling agents to safeguard my interest. So bwe babindeetera what do I do? Oyita yita. What from what point must I call a winner mukoleki? Nkonsidinge. This is after telling my own results. Nkukubira nga nkyaguba, congratulations. Now, I'm because we go to down in the studio. Sija gamba Audrey Rabo. Taliwo wano. So besije yatalinga obululu bwe. Teyatalinga results ze zokka, yatalinga results za bakandidate bonna abeeta ba muki? Mukalulu. Nalabanga yasinze. Omugenzi genobirana. You understand? Natuka ku conclusion that he had the majority tally. Results zino nazi subjecting ku ba specialists
abakola statistics ni baza analyzing. Wachibulida? Yes, it was like electoral commission. There was no room because as he was trying to do this, electoral commission yetuma kawesa to sabotage. That is the politics that defines. Wachibulida? Kati nebamu kuwata besi jenga tanabaku declaringa himself unubia wa data galidamu. Nebamu sibide wake uwenga tibamu kiliza even to be accessed by lawyers. No, yari under house arrest. Let me make my submission. Ba lawyer be, ingatabate basura ma accessinga. Bebamu jia wawaka, nebamu tuwale karamoja. Bebamu jia karamoja, echo chagala nyuchu. Nebamu jia karamoja, nebamu teke lusida. Besi jena vela mugumi kiliza vyo nanga viwede. Ngabamu kute, nebamu tuwala mkoti na agamanti. Omusango guno naguza. Nakiriza, yes. Nze nakukole nisange nyewela kukuli mwata. Sirina nungungwe nalizi kiriza. Nebesi ya gamba, gunogon naguza. Chitufu ya ere ya gamba, chitufu ya ere. Chitufu ya ere ya kora, tugende mwerichi. Kwa file mjikomiti nge mwai court tuwoze because you don't need a lot of investigation because I've conceded. But what I need to do is now to show to kukoti luachi nazo msango gulu. Museveni yamanya ntichiza besi jo ujuli zibwari na the DR forms. It's totally contested. Wachuli? Umusango gwari wino kufa. That is how politics defines the laws. Baino muku ata, obuta kwa la political damage, victory ya weyari HB, newe wa muku ata, atenga kiwasawala prosecuting because in the process of prosecution, results zali zijakuja kumeza, Museveni ategere Kampala obululu we yafuna, mukono obululu we yafuna. In fact, it was omukisa. Okodi tinga result sizino nga tetwe ya mis electoral commission, because pena tumanye bizibu bya electoral commission yafu. Tubimanyi. So, omusango we kuba gwafa. Omukulembeze alina omutima ogwagala eggwanga, a statesman, a nationalist, a patriot. Sometimes of foregoing in personal interests zo for that broader common good. Museveni yandi mazebesi ya kababa. Namna ogambye chinti wa wangu. Tusisinkane mu court. Nebagenda nebawo. Result sezange zizo. Tufune technician atuwe final tally. Wachiwulira. Besi je yandi siri safe for life. Wachitege. Ye yatambula bold nake na mkoti na agamba msango naguza and I have reasons. Can you prosecute me? Failure of state to give Besigye justice is a sign that Uganda is a failed state. Kati ononaja na anyumia mwamanyi demokrasi akuze sijui na Uganda baine dembeli nji nyo. If you can't answer such a simple case, what are you? Deko mami mayanja simba wakati mami mayanja simba wakati mami mayanja tuuliziganye bobo wa submission yo tuwangane chitibwa mami mayanja chitibwa mwechi mjamu what I've answered bases on my understanding on my understanding yes and what you answering also you have your own understanding on what you answering therefore answer what you can based on how you understand the question. Okay, Mami Chagu. We are not going to get an equal answer when we have different answers, different thinking. That is why this is the voltage. You see, Mami. This is my last Mami Mayanja. Get your answers based on the way how you understand. Mami Mayanja, Mami Chagu, Mami Chagu, not attacking my own understanding. No. This is my last one. The purpose why we are talking about this thing is emotion. It's because we love this country more than we love our friends. For you, you don't. A debate about justice. A senior citizen like Chiza Besigye, ni wamu jie wake uwe, family ni waji, awakawe ni wafura ubala kisi. The issues of unresolved the election of 2016, at his abomination in 2021, Batutazinyigiramu, batutatuyana, nga tuzogerako. At one point, tugenda kusinka na crisis nge ya liye Rwanda. Mami Chagu watukumewewe. Yes. If Mami Besigye agreed and accepted it as a musangu, there is no one can refute it. Nti biyakola te biyari kubanga, Muganda wanga agambi enti,
because me not knowing how many votes that Kizza Besigye collected in 2006 is not a crime to me. It wasn't my concern. Tingenda kumanya following up how many votes did Besigye get. Why should I? Why? What I wanted with the when Electoral Commission announces the winner and with that one winning, period. Yeah, we were wins of one announcing any of our. We will find no government. Besigye teya langi nako. No, I think I've gambled more. Two from Sanguna Busa to get in my court. And why do you dictate anyway which court to go to? If you know you are culprit, you are criminal in a certain way. The procedure is a do you dictate which court to go to? Please, you know, Trinia bintu bingi wetu sana okwogera konga we respect our country, we respect our views. Whenever we woman into your views that you're giving right now here, they are correct and true. Yes, to your side. That's why we have teachers that mark exams. However, what about the Trump Chivina no government? What I've given here is final. Period. So, Mami Chaguba, Echibuzo, Chichu. 59 years. Ngatuli one. Mugwanga, Mugana, watch, okay, that's okay. We've been here for 50. Do you know how many internals that we fought in this country? That made, we are, and actually even right now, we are still fighting internal wars. We are still fighting internal wars in this country. Katibuwa gamati, tuwali wade tulinga Malaysia right now because tuwe kuza tuwa kule miaka tanu mwenda. That is not the case. Each country, elinengili jie kwa tamwe bintu bia yu. We still follow our constitution. Mwami Chaguba, rachi kumunu riguno DPP o musangate ya withdrawings. When you find out nti investigations jebako la musango kuno ogwali mukoti after investigations obujulizi bomaleta bulaga nti tebusobola kuteka kupini ngono nti ayino musango cause he did what he could okulaba nti ye abeerawo. However, koti singa buli omu gwe batwala mu koti bamusiba Muganda wa Magandeti yakaze misango ya 15 singa tali mu singa bakamusiba mirundi. I have been suspected 150 no times. Of course if you suspected of committing a crime you bakukwata ne bakuteka yo. That is it. Even in the constitution it says that if you are suspected of committing a crime bakukwata bakunona. So therefore, it is upon the court or government you are acquitted or you were criminal. I therefore say, nti mubango manyinti nani investigations ya maro kolewa. Nebato ujulizi, nebulete wanga Muganda wange, where government I was suspected, nebato wala ujulizi, neba government toina musango de waka. Out of the 150 times the workers de misango, singana katuchari munda, but they look at the grounds, chichichi watunako, watu walio sizo msango, and chichichi walio kola, then you either acquitted or imprisoned. So na tukenda kwesi wanyoko chintumbrachi kuno DPP ya sude ya mjeke msango. That is, it can be done to any viable court and to any person who understands law. If someone did not commit a crime, Ngana Wachimani doesn't have a case to answer, you can acquit him. Neolo was such not a chitabi wuzo kumimwa jaba na Uganda. And that's why you asked him this. And that's why you asked him. DPP jakola mwemi limuje? No. Mwami besi ya suma medicine okuja jaba bantu. Nafayo na kwate mundu ne wagena Moscow. Nebakoma wo nebakola constitution bonna. Ono ye tiyali wo mwanwa ranga tiyali wo bakola constitution. If he was there but he was still in school anyway. Kati buno obudde afunye omukisa okusoma constitution nasoma n'amateeka gabo ge basoma mu somero. Namanya nti webanga bale obujulizi webuti after investigations nsubira
our investigators mama obagena ne babuza nabantu baje ne babuza ne mwana mayanja you've heard how he was answering ndi chama sima tetwala akonga nga yayamba za muchala we gown yabu ya nakwata ne mutabani we twagende bela ise nafuka judge. So that only that. Of course, why are you talking about why are you challenging? What you say, that's enough. Katia abo mumaka amulaiza. Go never ya tuaruba ya batuara guru ba katongo ba where anywhere. Never laida. Go na webali never laida. Weba kuzama imaya diagamba. Au numwala wini muchala ba jawili ya jana kwata ne yamara kaul. So that one in law. Kuanga wini te yasoma kuma teka wia limpo kwa la master. Te yasoma kuma teka. Omuli yao techimulumi kakumante ino musango mkoti, therefore oli ya gamba, biya kwe ya gala. Robert, interest yourself to the dictations of the Penal Code Act on regard to treason. Because that was what was charged. By the way, ne, even in this country, wabango wasomieko ebintu ebikwata ku treason cases. We are just saying it for the sake of saying. Kubanga, biyako mamu 1998, according to the speculations, abantu ngejiba kiyo gira ku. The spectators bagamba, treason, omuntu, because he's supposed to be imprisoned life, imprisonment. Na ye, vionamiona tebicha kwata, gana na kwata, bagamba, why should we? Because that does not bind on our constitution. Chituza yo kukugira kwa President Museveni kusonga ya bail kubantu abazize misangeja na gumwa. Murder, rape, treason, it is just an element it's a capital offense. The statement was capital offenders. Or murder. Including corruption. If you have a gun, you kill someone, Ngagolo was bagenda kuteka ugwa treason, which does not bind anywhere. Bagenda kuteka ugwa murder. And murder is a capital offense. Tetugenda kusoma, tugenda kusomera mi. There's something with treason, na yo capital offense. Mbugandi, mbugandi eti omuntu agenda, nakwate mundu nagenda musiko, natani kukula, oyagala kuja kugwanga, ngokoze. Oyagala chusa mbukoze, ngokoze saa. Abantu abagenda, nebata abantu masaka. Bano wasewanya na namala. Na habo. Tuwalibande tugamba bali na treason cases. However, tugamba bali na murder cases. Kubanga, baku atanibagena nebate mawantu. Banji. And in the murder and servant, olokuba abami ya mbali mkoti. It is not good okubo gera po in mbata abantu. They are presumed to be innocent until court really gamma and kati nze ndi muntu wa wansi wa wansi mugwanga bako ato muntu bebali mukutumula abantu e Masaka era nange bonachuli at ye zegirinya ne sewanya ne bebate mula abantu e Masaka and that's what I say. Of which omuntu yena asobola okwewala ne wabanga yafuna points 2 ku university agamba banaye nayita. Twalaba kuwa omuntu yagamba nayita nnyo wafuna points meka ugenda ku university nafuna asatu mukaga. Nagamba yayita nnyo. So omuntu tomujja mukwewala wabanga wewanira mbusiru bwo. Olokuwa nti kwote ekoze ekintu nekuleka gwenga ndi wamanyi nnyo. No, that's why I said agende mu court ngasaba kumulira cause aina right aina dembe. Let him go back to court atekeyo
okusaba ntibana njya nsaba mundi ile mwamaliro obudde bwange ali mu court mwasiba bla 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 ne mtu ala simanyi abasomye kulu wawo ya yes you are free to go back to court fetugamba ugenda mu court tumale tugende mu supreme court of appeal tugambe nti na yemu kwa chama zima DPP tulino kudamo kunonyereza what went wrong musana ni aleta obujulizi obujulizi wacha bumala then we are still investigating let us go back actually and by then uba mugulira kwa musango yali DPP by then yali Justice Chibita eranga sawa zino iyo mukubala muzabali ku supreme court yes kati fetuja tugenda genda mu court of appeal jitugenda ugenda agenda sabo obujuwa muli mugenda twala yo nyanya obujulizi tuche obujulizi kati obujulizi tuwina Obujulizi obukakasa nti yes kato tagandeti yagamba yakusanda today wa mwami mayanja you failed to appreciate omusango gwagobeddwa mu court ngabe gwali gwabiga I don't know what you are talking about but you know obujulizi obugendo kwa bilinga and another one omchalo na atuwezeza nti court che yakoze kitegeza ki in other words court ya tugamba based ye yali mutufu Yali no obujulizi obumwerayizisa nga president wa Uganda because abamukwata ne bamuwabira bebalina amateeka gaffe gagamba nti leverage must prove abamukwata bebali balina okuleeta obujulizi obutaganika mu kkooti besi gyawoome abalamuzi batudde ne balinda obujulizi obwo for 5 years paka we bakooye okulinda ne bagamba wano tewali musango literally kitegeeza nti besije yali mutuufu okwerayiza obujulizi bwe yali aleeta mu kkooti bano bwe bategeera nti bubalumika nnyo ne bashayinga abantu omusango gwa besije gufaanagana n'ogwa Bibu Buwembo versus Katoluwama naye nayogedde nga ntandika nti politics are determining amateeka By then, in 2016, what was the political interest to protect Museveni must be the president for the next 5 years. Ate wababa uli ilabu, ngeri jebo ugele ramu. Esige damo zivali uweza konti na liyo, lidini na loro mkutaa mbuze kwanga, mkulaiza president webikoma. Webikoma. Because ono, simanya ina moral authority choku wakanya koti. Agani, tugenda na kujulida. Na inga, bebata andike nsonga zino, beba kwa tomuntu, beba kunganya obujulizi beba mparede nga mukoti abalamuzi tebaliyo era beba preferring anti tetumuvunana mada ngono babiaga tumuvunane treason omulamuzi nagamba okay mulete tubyetegereze you understand omulamuzi atudde ne bimubowa nagamba bano bali either disorder temwai nachi so the question here that judicial elect has to answer to president Museveni was an illegitimate president 2016-2021. Lwachi, njo ne yali amulumiriza nti obululu bote bwawera gwe yatwala mu kkooti ate Museveni yekweka wansi wa kameza teyatuuka muki mu kkooti bade nvuga nti gufaanagana n'omusango gwa Katoluwama na Bibu Buwembo intention yali yakujja Katoluwama muki that was the politics akitegere akati mu judicial eyo ne bazanya kandolindoli wabe kapye gola mese kavuma faira ajirina bench tali wo simanye tuli understaff to yo winyi dolo until after 5 years nga political beast eliyo overtaken by event ne ba delivery ngachi bakitege now ababera mu byobufuzi nga tetukyala mu bikyale nga bakyaguba fe bino ezino semantics tuzitegeera naye Kwa tuwa tu debating ku platform mu mutima ogwo kuzimba Uganda 59 nga tulowooza nti the next 59s zino ze heirs ze tulina kati okukola ki regardless of your political affiliation because bw'olwaleero byogerako bikunyumira it's like a cup of tea but tomorrow your party is going to be in opposition and guess what as you go out for political mobilization which is a constitutional right bagenda kufunana treason The frustration is, okay, as a law-abiding citizen, you present yourself for the process, for the law to determine. Then there's nothing that happens. That is how powerful NRM is. Nti abajivuganya, ebasibye mikono, na maguru, ne mimwa, na maso, nebagamba nti katituvuganye. Bobango byogerako nga you are failing to
press an indictment. Kuru na yogera wanu, nga museme na yogera kuya bail. The emphasis wa na Uganda to take ku investigation and prostitution of cases. Kakati, assume, tibesi jabade mkumera olaro. Assume, nti bilini vate kakuchangula nyumbarua wa msanze ni munu. Na inge poto kabati kubajinja. Now, these are the people, abaleta failo mkoti, nezi itawa, simanya residential state attorney, simanya DPP, simanya ani, at the expense of the taxpayer. Chichiche tufunamu, wastage of time. Awo wanyini mwami mayanja. In the interest of protecting the regime. Watugene I am telling you, my brother, the next 59 years, mwewe mute kuba mchifuba. Take it out, even other Ugandans have an equal share in the aspirations of Uganda. We are building a powder keg. The Voltage Program, Jori Mukula Bakatseka, tuumule mukatono nyo, tukomao, temova. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Jaburi jomu wa sente mchiba anja mpola. Nga sonda polo tenu. Jina ingenzo kutuka nga wofisi. Buri jowe nteka sente. Vavwe wanada. Esimo tebazi kuata. Chukanga nebi entambula bia kawele. Gabi sila bia COVID. Yenga andabye. Hehehe. Bubaku. Ye. Nenu wachiwe sigaba fere. Wachite wane uzako. Nenkula gili yaba praise. Hey. Nzeveva nyama nzendyo ke. Praise Property Consultants Uganda Limited. Bagula, no kutunde taka, kosana mayomba, bapo utetaka, neba kuanguiza, okufune chapa, bazimba mayomba, kosana kuba plan, ne architecture design, balina plot teke teke wona, uoje taze, ateko biapa, edia private milo land, nebibanja, kutaka liya kabaka, edaba kilize chibanja mpola, basange wandegea, mukatale kake CCA, taudani wing, leve yokusatu, lomo chikumi abiri mumunana, obaku simu, 0705, chikumi anamusambu, 0 0 mukaga, nezino musambu munana satu, munana abili mwemu, luenda kumina munana. Hello beautiful people, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo. Every Saturday right from 6 to 7, it is your responsibility. Omwana wo kubera mu nyumba, ngateba mbote ya suze bweru, mboba mbanja rent. Kwa yukula abalenza, baba sadja, abafunga. Mbutu ufite babu ulini, wanga babu lamu. Tawela vila ntituli wanukuda Alternative Dig Talk. Mkwano kwa igwalie, topic chiji wandia gade tuongireko. Is it about family? You can take your time, look for a job, stabilize, men will come. Men will always be there, you will get the men. Bwonda kwa yagalu, msajja jina kwa yagalu, jamufuna. Mbata nsedoku. Mbaga ketu uke. Bina bitu ya suenga na ujabafuna. Na ingo olia situ detu, ya kede kumacha baga nanti situ detu. Na inga mbutufu agami nti jia chali. Chali mbutufu. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting a topic yuna jwandia gade tuongire. Kwa tujia kwa tujia kwa kwa nukuyo. The Alternative Dig Talk, kushare nganzi, the Snap Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson, and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views, and ask questions on Alternative Dig Talk.
DigiTalk, the way to go. The Alternative DigiTalk. Real issues. Real talk. Kwa the voltage program jali mkulaba amanya nseo mumbe jali wede Ndilian elanga utukende de mkumulamu studio ebadde inengeje kutemu omuliro nenga andina bami okuli mwami mayanja Robert Independent Mind nenga atemu wagize wachibina cha Forum for Democratic Change ngapo yata ndisenga kunyonyola shadow counselor mu bitundu bya apabina elanga tuline mwami chaguba Robert Katongole onona vamu chibina icha NRM elanga tuchagena maso no kubanga tutesa kumulamu wagwena bategeze sako ensonga ya treason kute wansine waguru mugwanga lino ya Uganda nti kati sawa zino treason cases zeyongedde nti luli kyalwanga okulikika nti oba waliwo omusango gwa treason oba gundi avunaanibwa omusango gwa treason naye ate ku mulundi guno ogenda okulaba nga abantu abavunaanibwa emisango gy'okulya mu nsi ya bulukwe munange bawerera ddala era nga gwe mulama gwe tuli mu kubaganyako ebirowoozo olunaku olwaleero producer ategeezezza nti ka video kali ready bulungi no kataka tulabe ka video kano then tukomewo tweyongere. They are true allegiance to the Republic of Uganda and that I shall me the person who was accused and imprisoned, I didn't know that they had freed me since 2019. I have been moving around knowing that I am out on bail. All cases are dismissed without my filing defense. All of them, whether rape, whether terrorism, whether treason, whether illegal possession of guns, whether what. So it is clearly political persecution. These cases, which will take 10 years, 15 years to even get a hearing, I will just be diverted. So all I do, once I get all these documents, I file them. Doza retired Dr. Kanukiza Besigye Debrunji nga ayogera ku nsonga y'omusango gwe era naye kennyini ng'ategeeza nti yali surprised okuba nti munange charges zali dropped era ng'akutegeeza nti ye ne bannamateeka be tekuli ate yali amanyi ku nsonga zino omusango nno guno yaguzza bwe yali yeerayiza ku ky'obukulembeze bw'eggwanga naye ng'ate akakiiko k'ebyokulonda kaali kalangiridde January Kaguta Museveni ku kifo kino eky'omukulembeze w'eggwanga. Tukyagenda mu maaso we tugendedde mu kumulamu mwami Mayanja abadde akyalina ensonga zakyattaanya then tulyoke tweyongereyo. Mwami Mayanja tukomyewewu. Mwami Kyagwa omuzindaalo kukute emisango gyonna egiri criminal in nature giwandiikibwa bwe giti Uganda versus Kizza Besigye. Nebirala. Judiciary eyimirirawo ku lwa bannayuganda okuleeta obwenkanya. Kati oba twagala oba tetwagala ffenna bannayuganda mwogwa omusango twassa kimu ng'enkuyegere tuvunaana Kizza Besigye ogw'okwagala okutabangula eggwanga lyaffe olw'okwagala okulya mu nsolo gwe. Omusango guno bwe guba gwagobeddwa ffe bannayuganda be baateeka ku ludda oluwaabira baatunnyonnyodde ki? Jjukira ffe tuwa omusolo oguyimirizaawo bino byonna. Nze ndowooza nti ekitongole ekiramuzi kyatumye obwenkanya. Waliwo bannayuganda abaatunulira Besigye ng'omuntu ali anti-development, ali chaotic, tali progressive, ne bamukyawa. Statement ya judiciary yandiyambye bannayuganda abo okudda ewa Besigye, is a statesman, alina issue eziri fundamental zayogeramu. Sanze ndowooza nti ekikolwa ky'okugoba omusango guno kyandibadde singa tubadde mu ggwanga eririna abatuuze abannansi
abali conscious about their citizenship, abali emancipated. Twandibadde tusitukira mu tubuze ekitongole ekiramuzi. Bino bye biki? Sawa zino bibi singa twawanise ebipande yani mpozi simumanyi. Chala bodo. Yani badde kati tuyina ebipande masizayo. Is incompetent. 5 years and you failed to prosecute. No cigar and a chapel. By then, you are just. I don't care whoever is in that office. Oba no, you're not the Alaga. Trino Muga, baby, maybe see one woman, Susan Abana, Mchawa, Wakana, Mchara, one of it. Because 2 hours sent a ninja, Okubera Mus offices, Okutu or Wenkanya. But Kumamu Murilo against the Vesija. Vesija, I name Mundu, you know. Abana ba besije ne bakalubirirwa go manyita atawo kubanga bamita ndi bamuvunana treason kulya munsi yoroko. Okay, therefore nze ngamba nti bana Uganda abali conscious in a moment je tubadde tusitukiramu nga twekwasa kino n'ebirala byonna ekitongole ekiramuzi ne tukinyenyanyenya ne tukiteeka ku hot seat oludda oluwabi lwa government do twanditaddewo pressure bonna ne tubagoba ne tuwandiisa kuba akava ku university baba ne balabika obwongo bwinawe bwakwatira kitegeke owaba otya omusango gwe kenyini gwogo waba gwogufiisa waliwo omusango omulala era ekirala kyensooka okwogera ku guni nti ojjukira omusango gwe bali abantu gwe baali bagenda ovunana kale kaibula ogwali gwabiddwa mu kooti emachini ofisi ya DPP nejja ku taking over no it wasn't court martial kooti wane emachini ofisi ya DPP neje ku taking over bamaliza bakoze bati now ensonga banu abali bakulembeddwa mu deputy president wa FDC mu Buganda Elias Lukwago atenga road mayor we Kampala obulumi ne evidence go bali balese ofisi ya DPP yabiteekawo chechiri che na government politics ya defining amateeka kolo runaku the political interest was Kaihura must be saved koti abatuwabirira emisango ne balemererwa okuwaba omusango ogwo era n'olwaleero lino bannayuganda n'abaana baffe abaligenda mu akayuza judicial okusoma ku bintu bino bajja kuga nti Kaihura teyavunaanibwa deafe ebyali bimwogerwako tebyali bituufu which wasn't the case okitegede so nze ndowooza nti bwe tuba nga tuzimba eggwanga bwe tuba nga twagala Uganda okubeera center of gravity, Uganda a block in the East African community okubeera center of gravity of the African continent bwe tuba nga twagala okulyolizinga aspirations mu M7 zaalogotana nazo ezakatala akanene these are things that we must do and finish njagala otunuulire judiciary ya Uganda ogicompairinge ne ya Kenya on matters of electoral petitions think about it. Tomulamuzi wa Kenya against all odds ye pronouncing nti akalulu kabadde nalu and void. Fetuli tuka odi yao. Abalamuzi baffe bali kumbulaya nti wabaddewo obubi naye tebumala. There is a question which was set by that court. So kati omuntu abazze wo kubba aina kubba biki ebiwalantinga judiciary to swing into action. Omubi watewa inasoka funyisa mchala olubuto. Is that enough to warrant the judiciary to swing into action? Because they said the Obu people are but they were nete kumala to be able to call. Office ya DPP no, because Burundi nyembiri mujayonga it was spoiled by the element of cadaism by the NRM. These offices are supposed to be offices of state, not agents of political parties. Bogena mwezo office you see abazimu nga dala they are doing NRM work not the work of Uganda wachitege odongoli daga manti we basengiso we NRM nga tuga mbaba demu we basengiso those are petty issues tetu sobo lazima lida kwa biseida wachulida ne wali issues ili fundamental nga they are matters of public interest Besigye Uganda versus Chiza Besigye treason that's a matter of public interest how it is handled. Kati nze mwenkola conclusion nti abawabira Besigye bali bamulemesa okugenda maaso n'okuexposinga Museveni nti yali abbye akalulu 2016 era bwe bamala okukakasa nti omubbi ono Yoweri Kaguta Museveni byabbye amaze okubikweka tebikyasobola kulabika ne bawithdrawing kati nange njagala kubuuza bakolera Uganda
Owa bakolira agencies. Aho katsoke tuddeko katudde wa mwami chago. Bakolira Uganda. Okumanya bakolira Uganda. Tosobola kugamba nti ogenda kudda ku kulowoozi santi eyasala obubi omusango gwa President Museveni NSA kaya yali omulamuzi omutuufu gw'omukyalo. Eyasala ogwa bamuyita Honorable Odongo Otto n'oyo omusajja gwe bajjayo mu Parliament. Eyasala omulamu omusango gw'ono omukyala w'ebukomansimbi bo tebaali balamuzi batuufu olw'okuba bajjayo ba opposition. Batunulira nnyo kubukozi ogambe matter of national importance and national concern mu Parliament we bajjeyo babalonda ku nnaku lumu ne president. Two information is they also number the arm of the government that makes up the government as number two from executive to legislature. Mwami Mayanja ina information within a second. The information is, when I say a matter of public importance, you cannot compare a constituency case with someone who contested as a presidential candidate nagana linga obululu obuwera millions. So there is no constituency that even gets a half of these votes. So examples of bill tezitalinga lwansonga electoral petition ya Odongo Otto was not a matter of national importance in that regard. I will not go away from my line. Muganda wange njagala mubuulire nti a legislature eyamba kyamaanyi nnyo ku ggwanga okutambula. N'omuntu ali ekabera mailo wansi, n'omuntu ali enakapiripiriti wansi, legislature nga parliament emuyamba kyamaanyi nnyo okuba nti waali. Era okuba nti ebintu byebitambula bulungi bwo ebyobulamu, okuba nti eddagala lifunika mu malwaliro gaabwe. So we are not going to refute the correct thing nti legislature yeetagisa era baganda baffe bajja mu parliament. It is a matter of national import, national concern. Not only the president nti bagenda okutunulirangako ng'eggwanga okulaba nti ebintu bitambula bubi. Akalu kategekebwa on the same date like this time twalonda ennaku z'omwezi 14 ne ba MP ne twalonda nga 14. Ekifaawo mu kalulu konna kiba kyakuleeta butabanguko mu ggwanga. That is the cause. As president said nga agenda mu lutalo yagamba banzibye akalulu kano akalulu bakabye cause by then yali yesimye okunesa mu kutesa na muwangu de mu constituency. N'agamba kano akalulu ekiri mukuntwala mu nsiko kubanga there is no free and fair election in this country, therefore tugenda kununula ggwanga lyaffe. Era ne tukweyungako era ne mwami besije naye byomu kubadde boogera nti okulonda tekubadde kwamazima na bwenkanya. Naye ate ogambe ne mwami Museveni bwe yali agenda mu nsiko ebimu ku byamutwala mu nsiko kuba nti ali akalulu tekaali free and fair. By then yali ku ludda oluvuganya. Nze we njogerera ekigambo kyange ekigamba nti mwami besije yali naffe akimanyi bulungi how things are done. Woba ogenze ng'omanyi nti waliwo ebitagenze bulungi. Right now twakkiriziganya after making the constitution ne tukkiriziganya nabo ba mwami besije nti there is now we don't want to waste energies in going to Labosh to fight. Actually mwami besije yali tunakayimba nti akagamba nti eno Uganda enerindibwani gwe kenyini kwoyina okubeera omusale mu kulinda eggwanga lyo. Masaka Mukono eneekuumibwani gwe kenyini gwe musale mukuuma eggwanga lyo mukuuma Masaka mukuuma Mukono anywhere. Akakayimba ojja mubuuza mwami besije bati yakayimbanga iyo Kampala enalinda na nani enalinja na mwenyewe okitegeera gwe mubuuzo bati yakayimba mwami Kyago oli muyimbi. No. Nze njagala kuwa example ey'abantu abaleetanga obuyimba nga kati waabanga avudde ku kintu kyennyini ekinyusiwe kiri kyalabirako nti kyekituufu kye balina okukola ye n'agamba nti ngenda kukwera kubanga n'omukwerayiza mwami Museveni yali asobola okwerayiza nga bali ku mulembe gw'obote
There is no free and fair election in this country. What should we do? Naba gamba tichama zimazengenda kukenda monsiko. No. Obote na gamba. Oyomuleka kende monsiko. Tukenda musa anga tumuleke yo. Mukumusa anga yomuleka yo. Indeed, ba muleka yo. Bwene baba yo. Bwene baba yo. Oh yes. Yaleka wo, tito okero. Okero ya gamba. Ungabakenzo kutesa mu Nairobi. Mwami Wanga, Okero yalinga nga kamanda. Na gamba, tugenda mwami Museveni, aganyo kuja, kwa kari katego, aganyo kuja na tugenda mwereka yu, musikoji agenda. Kubanga, musota okuta ina manyo. Mzee ina gamba, okay, wemani musota okuta ina manyo, let us see. Na koma. Yes, utito Okero yagenda ugenda wa, ugenda mwuru chikuru. Kubanga, bali magana muta. Katiba mwuri wali nesije. Abata manyi, teka wali kula kwa zibu beso mwela vya sansi vya kuja njaba bandu. Tamanyi, mateka. Bagi zako mwule, kumwule, kumwita mu elementary law. Na jigana gamba neda. After joining the bush, na koma wo, I accumulated my wealth. Therefore, I am fit to lead the country. That is doing a disservice to yourself and being unfair to yourself. Kubanga, there are many right channels that you can go through okulaba nti yes. Naye ate mwami besaje okusinzira ku ngeri gy'ayogera mutakkiririza mu kalulu ate nga gy'ayinza okuyita mu kukuwa. Era takkiririza na mukooti. Kati bubanga twakkiririza mu kalulu na ne mukooti ogikkiriza. Kati ani anakuyamba. Tutumulira kusigali neddamuzi mwami Kyagoba. Engeri gye bakolamu emirimu gyabwe nti kasoobo kangi nnyo. Esiga eddamuzi si lyerikola akasoobo. There are investigations ezikolebwa a police because we have ekitongole kiramba crime investigation department mu police. So crime investigations department omulimu gwabwe DPP wabanga kuwade file nga is already sanctioned. Wabanga omulamuzi agambye. That's DPP saba wali wagambye. Go and do this. You have the ample time. Nawe kenyini olina omusango oyo. Bakuwa obudde bwo. Obw'okusoloza gathering information. Gathering responses. Mwami Kyagoba n'abalamuzi betulina bennyini mu ggwanga tebamala. Ani gwe bagaana okusoma lwo? Who appoints them after reading law? After studying law, wabanga wakua, ina tuma kuwa. Chino chile, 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 misango, jita adige na tambla muka, so we're talking about those who qualify to be judges, we have a deficit. In this country, I think we still have few people who are qualified to be lawyers, to be judges. Yes. What are the qualifications of a judge? Being that I'm not a judge, I can't tell. Thank you very much. But as even say, we have many people have asked for medicine, but they are not in practice. Why? Tebayiga. Ogamanti webasomera kozugamba certified doctors ne wano mulo who is a counsel and who is in practice and who is that one acha maro so sina bakumala mate bana kabweza mwanika ken lucham zomulaba yali mu parliament emyaka jonna nga yasoma amateka na inga tagamalanga okimanye ekyo. Na inga, mwili mwavira mpali ya metu hizo uweza haa, ufunye loyo kutufu. Na inga, tamalanga chi. Memeka jiwaji ya mara mpali ya metu. Katipa mjei wanagamba kazi leo kuloeloka kukweru disi. Gwaliwa mwuzia kwento, chemba zo ziliwa. Tutunulile other quality of criminal investigations mugwanga linedia Uganda.
umani mayanji wa mzina ukwate mungalu tuulizi ganye tokutega mkoti na ye tulina evitu viviri tugamba abala ba investigators bafi tujakulabe ngeri because this financial year and actually this kisanja we say giving fair justice just and equity to the citizens of the country if we are saying that we need to give justice and equity we are looking at increasing actually even the this financial year we say president say government some that budget until we are going to increase on the number of judges that need to go to court tuino kuba nabalamuza abasoba mu rusango ndako bisatu as he said that we are going also to increase on science teachers we are going also to increase on the justices and the magistrates beat grade 1 beat chief magistrate grade 2 and the others that do concern of was say emisango givent give a mu diroma this backlog of piling files of abasibe bali simanyi bali chiko abasibe simanyi bali that thing nga is not a capital offense chigenda kuva because it is budgeted and the money was allocated okuba wasente abalamuzi no recruiting more judges and more magistrates okulaba tende bibigwao kati on the side of investigations the investigators must also recruit the brilliant genius and intelligent personnel abasubwa because wobo ingira musa we must be genius must be intelligent okumanya nti ngenda kunonyereza kuchino nayo banga toli intelligent then ogenda kunonyereza kuchi because for us we only call them intelligence officers but are you intelligent anyway because we have also to look into that wobo tunoli that side of vile government now how many intelligent people do we have in this country that really what we need you can observe nagamat no ene linekuo ndimwetago ya isemu musota echama zimatiria isemu na magoi you get oyo ayi mtu alikuwa atingaliso intelligent lakini linafika look at something and expedite the process zendaga that when we do the recruitment of those people we are going to have a leeway of moving forward and the country will be successful in investigations. Tuyanza mwami chago, mwami mayanja tukomewe uo. Sa wazino tutunulira the quality of criminal investigations mugwanga linelia Uganda. Watu wagali dotuwe. I want to comment on the quality of the investigation. Lastly, this sobala kuleka bigambo vya chago ba, genanga bina ina. Soka kubiona kumutima ugo kuzimbe kwangi dunji because nzene chabu batulina future nene kwa kugira gira nyako besi nene mseveni Uganda so kumutima ugo kuzimbe kwangi finale tuneyakarida as patriots as nationalists chaguba tuyugo okuwayo usadaka zeno show wabado ino kwe sadaka notajijam because you have ably exhibited the ignorance in distinguishing a matter of public interest. Bokombe yali ze electoral petition ku presidential petition. They are both petitions. Listen, let me help you to distinguish the two. No, you differentiate according electoral to your petition. These are standards. Lwakubamba temaso ma political education. Mwalimu chaka. Electoral petition parliamentary nge ya Odongo to bajiwabira mu high court. A presidential electoral petition by the Supreme Court. A very bench. Right? Now, that alone should tell you the volume, the importance
of an electoral petition, especially when we, I mean, the presidential electoral petition, especially in Uganda. System here, Bajizimba, very presidential driven. Why? The president is the handler of our budget. The president is the fountain of honor. The president, president wafe, yes, Ngambi are handling a budget, a head of state. It's not a member of parliament, it's not the speaker. But you know, yes, parliament ya mugaso. But parliament is a combination of very many representatives of constituencies. To the extent that what is going on in the constituency of Dongoto cannot deter a country to progress. However, what affects Museveni, a conversation about the presidency, ensobola lugano omukazi ali muleba okusindika omwana. That is how serious a presidential electoral petition is. Akalulu ke Kenya bwe bakaddamu nga bagenda kabadde kafu. Kali across Kenya. And I want you to imagine abantu bayitamu nga akalulu kaddiddwamu. Campaign harabaru all over again. However, twalabawa ne Chadon, it was only one constituency. The police response, deployment, electoral commission, just one constituency, negligible. So, but we are discussing in song and cool ways. Where the motives? To solve a problem, these simple basics. In terms of color, we do okay, you get a yo now, because song is the technical, especially now that we are going to touch the issue of the investigator. Because these are technical issues that you need to unpack and go sober. Did Parliament cease for one day? What does it mean the Parliament of Kutani can the president? So a question about the election of the president is a matter of national importance. If your constituency, Twiza no Mutamania be Amuru Bawa. You said also that Besigye doesn't believe in a vote, neither does he believe in courts. I think mwebe na yogira ko abafuga Uganda nga musinzira Khartoum. Because Besigye ali ku record. He has gone to court severally. Nga presenting fundamental issues. Climax na jikuno kole deyo nti yawa court evidence. Court in Uganda, we concede these are facts. But they are not enough. Can you go back to that court? No, you see, when debating us, sometimes we need to step out of our political affiliations. Jensongana, that is a disclaimer to be no young, the CBFDC. What you need, because FDC is over Okugara Oli, Rabadi Wandi Sasari. But me and my interest in Uganda, Zigenda Kubera Opakanang, the Rendi Fanatis in Havana. Okay? So, Besigye has gone to, has subjected himself to the vote. How many times? How dare you that he doesn't believe in the vote? However, his debate is about which type of the vote. The person who doesn't believe in the vote is himself in Yagamba, a mere paper cut. And it is true, when he lost in 80, he opted for violence. He killed 15,000 people, okukwa ato wiza. Sila wangako mtuwali bloodthirsty. Ngatata wa Jeno Mwazi Kainagama. Mwami Mayanja, tutunye the quality of investigation. These are very important issues. But by investigator, tetuwa mali na kopi sila because onatugambye mbo the investigators must be genius, they must be intelligent. Are we going to bring Israelites here okutukolera dinemini? Should we establish an importation agency egende Israeli, egende Russia, egende France, egende by investigator? The problem is not our investigators, and trust me, they call an investigation. Because one of the role of the party like FDC is to check state. Ogambe mwami Mayanja obuzibu tebuli kuwa investigator. Yes, awendaga only that you chose to interrupt me. Obuzibu siba investigator, mwami Chaguba. Here we have the best brain, the cream, the la cream in investigation. Nyamulera Scotland yali. Abali e Rwanda, abali e Kenya, abakole ebyamu bavawano. Even in medicine, amarwali doge mugenda mu bajja njaba mwabakolamu aga Khan and what have you. Tosobola kulemererwa kusangayo a doctor made in Uganda. What is the problem therefore?
investigation. It is because abayina okukwatisa amateeka are criminals. That's not true. It is true. No. It is true. No. The state itself is a criminal. It involves in criminality. What was the business of Karangara Action Plan Unit after elections and throughout the elections? To stop criminality. By what means? By application of criminal. Of crime. No. By investigators, by investigating the intuino. But when they go to court, the call from above factor. It is a phenomenon in Uganda. We have a state which is occupied by a gang of bushmen. They don't have any kind of moral and ethics. For them, this country is a gift of war. This is a war booty. Interest yourself in investigation in matter. Wherever we have land wrangles, there is a name that will bounce. It's a big name. It's a powerful name. It is surrounded by guns. That name, at one time, kidnapped a judge who was chairing a tribunal, an inquiry in land crime, in land issues. If it comes down to political, this file of messaging, a senior state attorney, Gwemani, Yagano, where I'm involved with Musango, never suspending her for 2 weeks. Yagamba, there is no case. We cannot. Bamugamba, the case must be treason. Yagamba, but the ingredients are not sufficient for treason to hold. Bamugamba, do as you are told. System will be SC, Banovano, Yama, genius, Sevo Basura Wando. Tevanya muzira guno okutonye California. They eat potatoes like us. They are sabotaged by state. Njagala chaguba umpeyo weeks bili. Anakusatu. Nkulage omuvu yoguli ku KCC. Nayenga. Omuvu yogo ezenako satu wazimba njakula gantu gona gumolira mchifuwa cho muami oyu. Aliwa. Oyu. Esimu. Umuami oyu. The above. Mchakende. So the question about our investigators is there is influence by some powers, by some people with power and influence. Aba sabotaging ebintu bino. Okunonyereza never dictating results singa bazino kubamu. Obulyawo nobulibwenge. Segirinya omuli dono ngayogera emphatically. Segirinya nalalise wanya nabata abantu. Where is your evidence? Investigator. Now, it has been planted muba agents ma operative ba state that Segirinya nalalise wanya na guilty. Before court. Omuri the kadawe nalim. They are guilty. I have constitution in mass okay. That constitution says Mwami enanga. Mwami enanga. Gamba bachano. Agambe. No. Enanga tali mu studio. Sigenda kumunya. He's a professional. I've interacted with him. I know how he does his work. Bachano kumisango jina. Na yono we. Chachiche na gambe. There are some good people. There are some professional people. They are genius people. They are bright. Excessively bright people. But they have been sabotaged. By the patronic system of the NRM. Oh, yeah, to the constitution, the mass okay, Taina, Munson is Gala. I get it. You say, yes. And it's so much because they are it's because that is what your chairman. And it was mentioned Mwami chagu batugende usimbe wakati. Mbade sabatu uliziganye kwa tuwa angatu wa tuwa submissions zafi. No, sabade wina kujira yoka. Kasi, if you're not guilty, until you say, okay, I'm guilty. But even our investigators are doing their role, their work of investigations.
So you want to you want to run away of the truth. Gwolo wazen chori mukwala chitufu. Chagwa Robert. There is a man in Rizira prison that I have interacted with him. He was arrested from Masaka. He's called Kachori. He was charged of funding Oksadako. But Tamutan, we have come as Mutan. Bamle Toman, Amanya, Mama, we have investigators. Okay, to come out, webino bijja kusumbwa tunzo sura wano pakete wezina dokunya. But what I was trying to make you see is that what was charged of casual is different from the true crime that he committed, and our investigators have it. They have to buy na buno obamuvunani wa nomutufu weyakolaki weyakola. However, weyakola bobuuliriza their powers. You need to look keenly to that metamorphosis of his case. I was telling you, my manager must look into the metamorphosis of Kajui's case. Metamorphosis in Luganda. Amanyenti enzaliwa y'omulimu n'enkula yagwo okutuusa we gunaakulira ddala. Do I need to inform you? So, oje owe ujulizi mukoti? The question I posed was, amanya gomu genzi, gwebasa daka. Eyo tuveyo kusonga. Kusosha tukomeo mwami mwami mwanda, tukomeo mwami mwami mwami. In the prostitution of murder, the victim must be established by investigation. Ojo olete chududu mukoti. After a while, ogameja magumba gali kwa mga komi yao. Investigation of murders, it is scientific. Tulabye konga wazi kula mararo. Yes. Nibaja ya magumba, nibaka kwa laku DNA. No. That is how. Weba mteni ye kwa mtuwe nga kute Jambia nete mwana. Nibaleta chumundu hundu wa DNA. That is Jambia, that is it to hold my blood, it my blood. That is the NRM ideology. Mwami Chaguba, tutunulida kubuli wenguzi. Bwechituka kukunonyeleza kwa emisango. Emisango mingi nye jifude urenso nganti ogulibu enguzi. Bufu mbeke dejembe, musiga, edamuzi awamo ndemo polisi. The outcry of the president always, we are fighting corruption and we are fighting corruption and we are fighting corruption till zero tolerance of corruption in this country. He said so severally, he's saying it, and one way other kubasomesa yachogedde ku wanongali mu induction za ministers yachogedde yesterday and the other day. I therefore conclude by that nti corruption would not tukira mu okuja konga gwenange tetegedde why are we fighting corruption. But Chemani would not took it because we have our vision 2040. Would not took it. Jinexan Jachino, HR 5 years Chino. Corruption Jacobi with the world. It has retarded the growth and development of this country. If you all are aware, it is Gwanga Yafe. Litambulida Nyoku Musing Wogamanti, cash at hand, buy something, bring to your country through revenue. So, money is exchanging hands
in the course of developing your country. By doing that, such a thing, many of them attempted okubanti ba receiving a sente zebata sana na zebata genda na kozesa mu development ventures ne basiteka mu byabwe, which is unwasp. Chokola, we are embarking on digitalization of everything, for example purchasing of drugs, payments of salaries of teachers and soldiers and any public servant. We are embarking on using digital things when someone is maybe getting a tender. You first go online, log in your credentials, bring the documents that are supposed to be put. We are embarked in the recruitments. We use online services when someone is, when we want maybe public service to recruit, we use online. People are using each, at least we have reduced the exchange of words one-on-one, using money one-on-one through the digitalization of those things. I saw recent people doing exams, like tests online. So I think kujja kwa internet kuyambie konyo. We've seen the cameras or over, for example here. CCTV cameras is open good. Omuntu ya, omuntu wabango goine moto kati yagala yagala kukwata moto ko gari. Just call police, ogameti a fence and so a moto ka number plate we but etomete wano omuntu, that car can be intercepted at any point. So ziyambie ko kendeza ku crime rates. Yeah, exactly. So at least there is that force that we are using. Our people, our personnel are working tirelessly day and night, so that we confuse the corruption in between that. There would be money exchanging from me to Mayanja to the other one. At least we've cut that off. We are reducing to minimize money exchange one-on-one. And if we sit on the round table with Mayanja, we discuss other issues, not money issues. So baganda bange chemani bebali bagamba nti basinga okulya enguzi ne president yali achogera every day nsubira oboli awo. Naye kiki ekibaviirako okulya enguzi? Of course butamatira and obutabeera patriotic. Obanga bali underpaid. No. Obutabeera with the love of their country. Oba wakava mu training ozenga ASP ovuddeyo mu training otuuse oyagala bakudeployinze kugenda ku any station around oyagala kugulirawo emotoka. My brothers ASPD ebeere genda kusa kubanga mamajega finimu bambo limutume baba gamba nti we are not here to make money. However, money janga okusa nyusa kolomo limukuwa kwa ze ini ande baku gamba muze for service the river muze kukume guanga lembe because bantubanji nyabali eyo abangaro kubakuma so be professional enough. In the police, that's what we think it should be even done and imparted into police personnel. Now you police or Rija, Ngabamu deploys in a post or in a station, Abara was at Wase, and no brother, a motor call UBK. That's the problem of our Ugandans. Now you backward only, of church, so be patriotic enough. Ntiwa was a station, first do the needful. Solve people's problems. Look at a crime. Nga gwe oli mu musango. Nga wote kemwene ebigere nti wemba nzo musango kuno baguziza kunze. Chiche nsano kola. What should be done? You would solve problems without even exchanging money, without even extorting money. Omuntu azina gamba oli yetakali ange. What does the law say? Kumutwali kutakanga siri ye.
uyakola forgery mu papula. What does the law say about forgery? First put your minds into that. Whenever you take a denti, you are a police officer, a big person, a OSP or SP or any person, manyanti worry you are in charge. Mm. And being in charge, you are in charge of solving people's problems because you have three or four things to do. One, protecting lives of people, of Ugandans. Two, keeping law and order. Three, protecting property. Four, protecting your motherland. That's the role of you. By doing so, ogenda kukola ekintu with integrity. Ngatoli nzenti nze chakuma wabwe mfide no nze kusupervising police joli mkwole. I don't need to do that. Me, if I come to your police, I come to get my information. If I go to the field, I go there to get my information, which helps you, police, and no mtu wanainchi wali okumanti omkwole na omulimu gwe with integrity. That's when we shall roll out this corruption in this country. Kata tunaba kuunzika, kata tunaba kudako wa mwami Mayanja. Oku musango gwa mwami, gwa retired Colonel Dr. Kizza Besigye. Oku wanti charges zaba de dropped. Chifana nyichi, chifuruma wa gweru. Oba chifana nyichi, chetu laba. Oku wakusige damu zino kudako office ya DPP. Yes, one, we see that we still have viable people like and viable institutions. Viable people, I mean, like the DPP. We still have viable institutions like court. If it was not mentioned in Musango Besigye, Musango Jona Wajimujeko, Netuli in the police, Netuli until Besigye Walifa, Netuli until court, Balamuzamu Walifa, Ungatete, Tuja Kuunzika, Ungatetumani. Whether Besigye had cases to answer or not. However, this time around it, Omulamuza Vudeo Nagamba, or NDPP Nagamba, Michimani, Besigye Tuamazo Kulaba, Chitageza, our institutions are working. Elako Muna Uganda, Bela Nesuvi, Nti, one, courts are there for you, to serve you, because if you seek justice and equality, courts are there to save you, to save you, do the needful, because we said bringing justice and equality to our Ugandans. Therefore, courts are viable, courts are working, institutions are working. Because of one, they would be lacking some funding. But at least this financial money was allocated to recruitment of judges. Meaning, emisango jigenda kwangu okusalibwa abakozi b'ebikolobero. Ate kwanga lyonna lirimu abakozi b'ebikolobero. Not only in Uganda, but worldwide. Nawulidde ne mwami Trump nga bali mugamba, leta empapula, watusa abantu wali mu kalulu, so naye alina emisango kitegeeza. Mwami Kyagulanyi asiibulirawo. You need to love your country, as our motto says, for God and my country. Love your neighbors, you love yourself, because that is in the Bible. Tulina amateeka ga mirundi ebiri mu Bible. Amateeka gakolagana gwe nange, n'amateeka gwe gali mukaga. N'amateeka gakolagana gwe ne Katonda. If you read those, aga mateeka ge bawa Moses ku Mount Sinai. Mugenda kubera bulungi ni hamo. You will not be in courts. Tweyanziza mwami Kyaguba mwami Mayanja tuzewo. Mwami Kyaguba akaddeko kaweddeko ngenda saba producer microphone yajijeko tudde wa mwami Mayanja. Awoyagala kusibulira. Mwami Kyaguba. Mwami Mayanja nga tusibula. Nga tuwumba. Ekibuzo ekyobuzize kya corruption. Chago wa chitani kide kunote ya gama ati by 2026 ya kuwa wedeo uwa dembo kulota ni ichi zibukutani kwa kupractising na liyo senga uweba sino uye practising na mbudo wakati na kumbi basewa neba nyavo corruption in Uganda ina departments tuina software corruption ni hardware corruption software corruption na circumstantial for instance katitulina curfew
omuchara baba alumiziddwa ekiro abachara mulu alalwa ebintu bya mate short note so far uzilika naye sawa satu kituu sisobala na kutambula genda wa chairman leta loan mujja paka baluwazi wafe mchalo jensula ebimu kubyalonga agati village chairman yeta milira kusawaze 12 nole tutomuzu kusakusa tuma pate paina kuandi kile kuchi ebalu ati abera ne sitambi abera no ale yako mdamba fana na therefore chinzi buwalira nga ndi muzoni eyo okugenda okufuna ebaluwa ya chairman enempisa road blocks circumstantially mukutaso obulamu kubanga sinya na dache kazirinda baluwe ne wandike omusirikale musomeramu that is the software corruption. Now, hardware corruption are driven by politics. Kankwa chokulabida. Mudachika emu. Kwa hivyo sono kwa tukala atida, ya yali polingi kastu. Era, ya ina communication gadget, oda angeja, kusawa nga mwenda, tikati President Museveni, ballot papers ezo na, mwa presiding officer, mutiki inge. Era mu police, this is my submission. But you mwami mayanja ngosibula batulabi. Mama yanja sibula. Toyanza gemwena. Mwami chakuba. Akaddeko kaweddeko. Wano wenyinyi wengenda kubanga mpozekirasho ya Fiora. Lero mwe balenye mwena babaddeko kuva jitu atandikide paka wana tugenda kubanga tuwenzekira the voltage. Ye program joba doli mukulaba amanyaze omumbe jalu wedde Lilian. Ngenda kubanga mbagaliza weekend enonje tusinkana omulondo ogujja mubede bulungi mweda. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.